Ye ku PROJOURN Media, ye omukulu Bobi Wine, ye wunyisiza na Uganda, oluvanyuma olw'okumwanjula ate mwatu mu lujjudde lw'abantu wali e Namugongo olunaku olw'eggulo babadde bakamala okwogera erinnya lye bwe bati enkuba neyiikirawo ate mwatu netandika okutonya ndowooza ogenda kuba weerabira katambi kano era abantu bangi bavudde ne bagamba nti obubonero obw'oyo omulonde era buli omu n'agamba nti kino mwatu kyewuunyisa okubanga kya happenings oluvanyuma ate olw'okubanga omukulu Bobi Wine babadde bamwanjula eri abantu omukyala amanyiddwa Kasule Lumumba ekintu kino buli omu yakyewuunyiza n'agamba ebyaddala omusajja ono gwayiwako amafuta kankulekere akatambi kano ate naawe weerabireko ekyabaddewo kasita bayogedde ku linnya ly'omukulu enkuba netandikirawo okutonya PROJOURN Media. Baba Ekiriza nkwandulire oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Sentamu President Wando. Musengwa mulungi. Ekiseera kyona kyona. When I was introducing the political leaders, the reigners.